We are here for you. Come and do what you do with a heart so new. Come and do what you do. We need a move. Abagaluwa mbala musiza nyo mulinya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsanyuse nyo okubalaba nate ku lunaku lwaffe luno olwokusatu mu lugendo lwaffe luno lwe twatandikako olw'omusomo guno okukwataganako nze naawe okubeera abawagira omulimu gwa Katonda mu nsi muno, abawagira omulimu gw'obwakabaka bwa Katonda. Amazima gennyini omulimu gw'obwakabaka bwa Katonda ye gwe Katonda gwe yeesigisiza eby'omuwendo. Abantu bazimbye obwakabaka mu nsi muno naye era babuzimbira kwabo betuyita ba subjects ab'obwakabaka. Naye njogera ku bwakabaka bwa Katonda n'obuvunaanyizibwa n'omulimu Mukama gw'atukwasizza ffenna wamu okutuukiriza. Katonda akozesa omuntu ye gwe, Katonda akozesa obuvunaanyizibwa bw'atukwasizza, ate Mukama n'akozesa n'ebyo ebikozesebwa okulaba nga omulimu gwe gutuukirizibwa. Ennaku eziyiseeko emabega mbadde nabawako ebyokulabirako by'abantu babiri. Omu yali Pawulo, Mukama n'amuwa okwolesebwa n'amuyita ogenda okubuulira enjiri mu kitundu ky'e Makedoniya. Bayibuli egamba ne basala amagezi okulaba bwe bagenda okutuukiriza omulimu ogwo. Okusala amagezi kyali kitegeeza nti baali balina okubanga balina bye bateekawo ebiyinza okubayamba okutuukiriza omulimu ogwo. Ziyinza okuba zaali nsimbi eza transport, ziyinza okuba zaali nsimbi ez'okulyamu emmere, biyinza okuba byali bintu ebikozesebwa. N'olwekyo omulimu gwa Katonda teguyinza kutuukirizibwa nga tewali bikozesebwa. Nga Katonda bw'alina omuntu gw'agenda okukozesa ye gwe, ate mu ngeri yemu nga Mukama bw'akuwadde obuvunaanyizibwa, ate Mukama atusuubira n'okutwolako ebyatuwadde okukola ekyo Mukama ky'atutumye okukola. Njagala kutandika bwe nti leero nga ntegeeza nti ekkanisa bw'ebanga eneesobola okutuukiriza n'okukola ekyo kyonna Katonda ky'agisuubira okubeera ng'ekola, wonna waaba agitadde oba mu kibuga oba mu kyalo oba wonna Mukama w'abatadde ekkanisa bw'ebe neesobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa Mukama bw'agiwadde okutuukiriza okubuulira ekigambo kya Katonda, okutuuka ku balwadde, okutuuka ku bali obubi, okuzimba, okukola byonna ebyetaagisa omulimu gwa Katonda, byonna wateekwa okubaawo nga Mukama akutte ku mitima gy'abantu ku bikwataganako n'ebyensimbi n'ebyenfuna. Konda bantudde wano bwe nti oba kompulira ntudde wano bwe nti kino kyonna kitegeeza nti waliwo ebikozesebwa, waliwo ebikozesebwa. Tetuyinza genda maaso nga tewali bikozesebwa, nti newandibadde Mukama atuwadde ekigambo eky'okwogera, newandibadde abantu Mukama atutaddewo tubeere nga tukola omulimu, naye ate twetaaga ebikozesebwa omulimu guno okusobola ogenda maaso. N'olwekyo kitwala Katonda okukoma ku mitima gyaffe n'atukwatako okubeera abawagira, abayamba, abafaayo, abasaayo obulamu bwaffe n'ebyaffe omulimu gwa Katonda okubeera nga gutuukirizibwa. Y'ensonga lwaki Yesu mu buweereza bwe n'abatume bonna mu buweereza bwabwe ne Pawulo mu buweereza bwe baayogera nnyo tebeekeka tebeesikaamu okwogera ku nsonga ezikwataganako n'ebyensimbi oba n'okuwagira omulimu gwa Katonda. Era mujja kigoberera abanoonyereza ba Bayibuli batulaga nti engero zonna Yesu ziyagera, Yesu yagera engero nnyingi. Engero ezo amasekkati gaazo haafu yaazo yali ng'eyogera ku bigambo ebikwataganako n'ebyensimbi, engeri ezikwatamu, engeri yoziwaayo okuziwanika, byonna ojja zisoma obona ozisoma. Yesu yali ng'ayogera nnyo ku bigambo ebikwataganako n'ensimbi. Lwaki? Kubanga Katonda azikozesa okukola omulimu gwa Katonda. Tebatya kwogera ku nsonga eno, ensonga eri emu enkulu lwaki tebatya kuzoogerako. Ensimbi tebaazirabanga ze zituukiriza buli kintu kyonna oba y'enkomerero ya buli kintu kyonna, naye baazitunuulira nga zikozesebwa okutuukiriza emirimu gya Katonda. Nali nsoma ekyawandiikibwa nakyogerako kemabega ebbanga ddene nnyo eriyise emabega mu Luka essula ya 21, situgenda kusomayo. Ne Bayibuli etulaga nti Yesu n'ayimirira mu Yeekaalu n'atunuulira abantu nga bawaayo. Mwerabira ne namwandu eyawayo epeesa, mwerabira n'abagagga nga bawaayo. Nga kitegeeza ki? Nti Yesu yali akitongoza nga abantu balina okuwaayo mu bwavu bwabwe ne mu bugagga bwabwe, nga balina okuwaayo okuwagira emirimu gya Katonda.
Yesu yekalu yenyini jia ingiramu. Yalimu abawayo. Na achitunuli langabantu. Bawayo. Echiwe wayo. Omwali na muandu omwavu. Atu omwali na abagaga. Ngabawayo. Chikuru nyo. Fena Katonda atusubira. Mumanyi gafe. Mubusobo zibu wafe. Mubusobo zibu. Katonda kusubira okubako chowayo. Okuyamba omulimu gwa Katonda. Awo mukama wakutadde. Mchitungwe cho mukama jakutadde. Mumanyi go. Katonda kusubira okuwayo. Mwecho chofu na mubunene. Nembutono wacho. Katonda kusubira okuwayo. Elanja galo ojagulize Katonda. Kubanga mukama manyi. Ne wandibadde njogera kuza manyi. Ne manyi obadde owagira omulimu gwa Katonda. Njagala kuwagira bwagizi nti yongera ogusaamu byonna by'olina. Ebyo mukama byakuwaddeko obusobozi okutuukako. Era ensimbi bazitunuulira ng'ekyobugagga nga resource mukama gy'abatadde mu ngalo basobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe obw'omwoyo. Ze tuyita spiritual charges. Mukama byabakuutidde okukola. Ne bakitunuulira abatume, Yesu n'akitunuulira abatume ne bakitunuulira, era olunaku lwali lumu Yesu bajja okubako bye bamugamba n'abaka abayigirizwa abasindi kati mugende mukole bwe muti, era kye muva mulaba naye mu ttiimu ye mwalimu n'obuwanika. Lwaki? Balina kye baalinga beetaaga okusobola okukozesa okutuukiriza omulimu gwa Katonda. Buli kyonna ekigenda okukola omulimu gwa Mukama, Katonda akitaddemu ffe abaana b'abantu. Mukama akitadde mu mikono gyo, Mukama akitadde mu makaago, Mukama akitadde mu bugagga bwo. Nga mmaliriza, ngenda kusoma ekyawandiikibwa kimu, ekimu sigenda kisoma, mukimanyi kiri mbikolo y'abatume essula 5, kyali kikwataganako n'Ananiya ne Safira. Kino ekiseera kino kyali kiseera kya kuwaayo abantu bano baawaayo ebintu byabwe bye baalina, baaleetanga omukisa gwabwe, obugagga bwabwe mu nnyumba ya Katonda. Naye ngenda kusoma ekyawandiikibwa mu bikolo y'abatume essula 2, kimaliriza nakyo essula 2 olunyirwana mu 3, ngenda kutuuka ku lwana mu 7. Bikolo y'abatume essula 2 olunyirwana mu 3 paka na 7. Kansome lugamba nti buli muntu n'atya ebyamagero bingi n'obubonero ne bikolebwa ng'abatume. Bonna abakkiriza baali wamu ne babanga basa kimu mu byonna. Ebyobugagga byabwe n'ebintu bye baali nabyo ne babitunda ne bagabira buli muntu nga bwe yali yeetaaga. Nabo nga banyiikiranga bulijjo n'omwoyo gumu mu yeekaalu, nga bamenya emigaati ne mu nnyumba eka, ne balyanga emmere n'essanyu n'omutima ogutalina bukuusa, nga batenderezanga Katonda, nga basiimibwanga abantu bonna. Mukama n'abongerangako bulijjo abalokkanga. Kye njagadde okujja wano kiikino, sigamba ntudde tutunde buli kyaffe kyonna, naye wano kyaliwo mu kkanisa eno eyasooka, nti ne batunda ebintu byonna. Lwaki? Okusobola okusinkana ebyetaago ebyali biriwo mu kiseera ekyo. Baali balina kukola ekyo, ne basinkana ebyetaago ebyaliwo mu kiseera ekyo. Buli muntu n'abanga asinkanibwa, basinkana abaali obubi, basinkana abalwadde, basinkana abaavu. Ekkanisa ng'enetuukiriza emirimu Mukama gy'agitumye okukola. Ogiwulira ewammwe mu kkanisa yammwe oba mu ssinzizo gy'ova, owulira nga boogera ku mirimu egy'enjawulo, emirimu egigenda kutuukirizibwa nga okutte ku ekyo ky'olina n'owagira. Mbasaba tudde tuwagire emirimu gya Katonda. Omulundi oguddako ngenda Balaga omukisa gwe tufuna nga tuwagidde emirimu gya Mukama, nga tuwagidde okwolesebwa kwa Katonda. Kikulu nnyo, ngenda kulaga nti buli kyonna kye tuwaayo eri Katonda olw'omulimu gwe ne Mukama bw'ati agenda kutukola bulungi. Nsaba Katonda akunzizeemu amaanyi, akunjagalire, akumpeera essanyu ery'okubeera nga weeteekateeka okuwagira omulimu gwa Katonda. Era njagala n'okubeebaza mwenna abawagira emirimu gya Katonda gye muva, yonna ewammwe eyo gye mubeera nga muwagira emirimu gya Katonda mu ngeri ez'enjawulo. Mukama bwenyo omukisa abakulaakulanye abaaze. Katusinkane omundi oguddako, mweraba bannange. Mukama abakuume. We are here for... With your hands raised on high.